Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. From Sizam Munja Shaba Manyag Ajat Aisha Lukwago. I was singing to corporate hub, it's from Aisha Phyto Center. To Sangwana Masuba and Tevido de Kulole Side de Kampala Mumaso Gapi Boys. Tuna branch Mkona Isoga Kround about Tuchi de Kokonje Wao, or Chamila Wanton in Mkono, Bulisan, Manamwe, and Napuna Rabira Guli. I will step a church in Namasuba Kulole one inside de Kampala, Maso Gapi Boys. I went to Sanga. Munja travel and Zerenze, I ever choose a habo. And the Gambas and Marian Cola liquid, Nemuza and powder form. Then I quit a Majani Governor Natural Team. A Gambaka and goes out of chair for movie. Gamba obindwa oze obuchafu mu bino gamba gamba savu amanji nebyalo ukikwama ko kulanisa endwadde ezamanyi endwadde gamba nga pressure sukali endwadde ngeza alsalole ze singa ze ngeteko sukali pressure ulcers endwadde ze bibumba n'insigo kuba buchafu kitira bunji mwe kaya kosa gova nacho ti abirenga kuyamba okuzize endwadde ezolo konvesta wanya abantu nata ko striker plus eniyambe nnyo kubange guzamu abami mbavu nabira ngombe ali mumbera etambulo bunji mumbera ze tolwa mu kisawe to down system sinunji striker plus solo kwa mami mulungi nobelango okulidde okuliridde myaka mbele yonne kusumbuwa kwesa striker plus mami mulungi abirenga kuyamba otusanga na maso akulenga bwe ngambi obwe mkono isoga ku round about tukide ko konjeru nti yakwa kuladde bo mugongo ogulumira wansi lwa back pain mugongo no golaba tutunutina penyeze mugongo zimindi eziwerako nero yakongera tuna low what tuna yo mu middle tuna ne ya waguru era bwe mina kyetegeeza ngongo no singa kuluma mungi atuza research la ganti abantu bakwata tomatana at random ojasanga abana ku book baluma mugongo gwasi yango liya kumanyira gango mugongo gwange mutu mugongo no golaba gusoro kulumira bangi banenga tumenye kyekirese omugongo na gukulumye wetaga funa solution yobere ngo jenjo mugongo rensu mwezo kupanga byanche bitegeze chama ina yobya olocha tunene kabye migenge blow back pain yebiri wachi twitter musculoskeletal back pain eyo janga pain yo mugongo e related ku muscles joints amagumba nerves ziri mugongo wano wansani we blow back pain jiga wano wasuwa wensigozo e wa ilamba spine wano wetandikira wano rib cage wansuwa rib cage kati mugongo guba gulumira mbitunda so musculoskeletal back pain ebelanga iyo okizibu kiri ku magumba nga bwe ngambye nyingo muscles oba joints oba disc ziri oba nerves tugabye mblampalampa wachiwita pathological back pain nga mugongo okuli magongo waliwo ekigulese era nga okuwona back pain eyo olina kubanga omaze kukola kingo gyeifadde ekyo gamba endwadde nga eza UTI kidney stones olwadde nga endometriosis olwadde nga trichomoniosis endwadde ezisawanya ezo ngeradde nga kidney stones nga tojjayo kidney stone ngeresa mugongo okuluma prostate nga egaziye that pain eyinza okutabaawo neberawo forever and ever ayifuna mungi atraba nga olumwa omugongo ogwo ogulumira wansi mu tuziyita nkizi mu Luganda mu nkizi wano tuyita lumbar spine way to down manyi mugongo no okwekyusa bwoti okutama okuddero neri support ya mugongo gogo lwa waliwundi lumbar spine anything ekikosa kinza nokukosa structure no birango ogenda mu kagaali omugongo ogwo omugongo gino ojawula otya yafe feba haba isujjanja bakoma ludda wa kubanga lwejetaga operation kati mu aba accident abaina 30 so wa spine gobo santu kugenda kuba nsinga ko mbukugu inaje njenye bagiye nkola ko nje sikola ko imbwo gino ojo ja ulotya ekisoke yako dala duration budde chibe gulu nkumi do mugongo ogu mugongo no gwa luansi wanu mukizi ngabe ngambye singa gusuka emyezo omukaga machalo achi something serious aize kwa cancer waka ago cancer simukola kera simtegena aize kwa cancer prostate nebyo yode byamanyi ko ne singa gubanga guli abo biro 6 months oli agugenda guli on and off chalwanga izi tuchichiri ku muscular skeletal system zalibanga disk esese disk na bagamba bwe bye bisiponje ibe na mu line mu ya spinal cord omugwa somo cord yo facet joint mu wentu bilinga bisiponje omugaso gwabyo kya magumba buteekuba singa biliibwa oba wanya ko oba chem anything ekyo kwanga into ebiliibwa disk necessary to nerves zanyezwe la compress nofuna that lwa back pain we mire bange pamvu ngo ngukuluma bo tule bange dene nga tewesigami oli ya pain mu chwega biga bagulu nengo ziri wano bwanu wansi bo tambula ke banga dene ngo ngukuluma eji na bya migongo bane ogwa disk ne set to set kwata basule nye bizito abakola image ka kalukana twako no bila ngo guterera then ekirala ngongo no singa gujja ngo maze kulira myaka abachaba nanga after menopause menopause yembere bango mchacha gena mu nsonga za fit ezomwe za bachala ewali banga 30 si yakusumba tuonya arthritis ni bagamba inflammation of the joints enyingo ngaziriridwa katali je make to yeye gatte nyinge ziriridwa twitter way and tear no beranga kati je malo okulibwa bagumba gale kwa direct miaka mbagambe gujja mgongo mazo kulya miaka 50 plus omwami nesinga 50 plus yali arthritis omwami